Tandis. Wanna. Owa. Uganda empomi. Yuki onsanze mbadde nakava ku live awo. Abantu ngamba gambyo jja naye ng'oli mu ssala. Mbadde ebyokulya byafukira ebyokulya. Eno Tekino kyeri. Kumaliriza Tekino Spark 5 combo. Naye tuwazzeeyo Camon 16 kati. Nyenda ate yetabbo. Ne Tekino eriddiwe bukye njagalako nti muliro biki byonna. iPhone nungi naye yeetaganga naawe kenyini tosobola kwata iPhone nga tolina kyolya waka. Ekitiibwa kyabo kisse. So ebintu bino tugende mpola. Kajuisi kako. Abanayuganda tubaaniriza nnyo n'ozowulira amaanyi g'enjogeza. Naawe goyina obbamu. Sobola okuwulikika. Tubaaniriza nnyo ku broadcast yaffe eno olunaku olwaleero. Tamale Mirundi Junior. Era gwe Joseph. Tamale Mirundi Joseph Junior. Ne muzeeyi ye Tamale Mirundi Joseph. Luli senior. Luli nali njogeramu naye we twave wa Shiba. Ekisooka yangamba weetonde. Abantu mbadde magambye leero ojja kwetonda. Takwagala na bantu abo. Ekyo Bashiba module eyo. Yagamba mutani wange oyo. Antiisa olumwe natugenda tuuza meeting. Kati ekirala nangamba teweetantalanga n'ova mu Nuupu. Weweetantalira okuva mu Nuupu we bakugobera ewammwe. Okay, Abannayuganda mbalamusizza nnyo ku Kasuku live. Tutandike nakya. By the way, my father is so good. Y'omu ku bazadde bensinga okwagala. Era nze by the way abantu bagamba mbu ali complicated. Kituufu naye nze musanga anjagala nnyo because omuzadde waba akwogerako. Naye kyensinga okwewala oba abantu kye basinga okwewala omwana okuva mu kifaananyi kya taata we. Kyekiganye mutabani wa Bebe Cool nti mutabani wa Bebe Cool avuddeyo n'ayimba naye alemeddwa okuva mu kifaananyi kya taata we. Bafande Muhoozi bamwali maje yasoma ina qualifications naye abasigala bakola kibaga nti ekifaananyi kya taata we yabikola lwakuba kitawe. So you should forge your own life. You should live your own life. You should have your own friends. I don't believe that nti omwana amaze okusoma emakerere munoonyeza abayina okubeera nabo. This life is very diverse. Leero taatawo wali enkyataliyo bani bogenda osigala nabo. So it's very your social network yesinga obukulu. My father ayina bakwano be bamaanyi buli Kasuku buli wobeera mu system singa tejali mikwano gye singa muzeeyo osanga takyali nawo naye ayina bakwano be ayina abamulwanirira yabafuna. So I don't want to agree with him. Mukadde mu respecting naye yeye ndaba yeye ebintu ate nga oluusi abeera mutuufu nti ffe tulina abalabe bangi. Omuntu yenna atasobola kumutuusaako obulabe ayinza okutuusa ku nze obulabe. But that's life. So ekyokuva mu Nuupu I don't have any connection. Yagamba nti balamu akwogereza ayagala kujja mu Nuupu. Basooka ne baleeta obukadde 5 n'embugaana 5 million. No, but 50 million. Sorry. But ekyokuva mu Nuupu I don't have any plans of living. No, I took this decision on my own. On your own. On my own. And bwemba nakola ensobi nja kulaba maaso nti nakola ensobi. So sagala nnyo muzadde watukagamba nti tovaayo eno okola bwoti. No, I'm now a big man. N'ebintu byange byenkwasaganya. But era omuzadde oddayo n'omubuuzaako n'ogatata tukoze tutya. Era bwe twali awo yangamba gwe omulaba zze kati aneewala. Alabika okuba yalidde. That's not true. Yeah? Just lwakuba abeerawo ng'alowooza tamala ali watamala. But ng'omuzadde ayina ekyo kyalina okukola ki okubeerako. Taata we abeera ayagala n'akulabako buli kiseera. Abeera ayagala n'akulabako buli kiseera. Abeera ayagala kuwulira nnaku zeeki. Abeera ayagala kuwulira. So ate nga waliyo baganda bange abalala. Naye mostly nze kyemumanyiko nti bwagamba ebintu bisatu olabako bibiri. Agamba nti ekintu kyogenda okukola. So ekyokubiri ekya kampani yange neze mwetaaga kubanga okuregistaringa yakubira registration wa registering amakampani n'amuvuma n'amuyisa bubi nnyo yali aganye registaringa. Mbudayo leete obufaananyi dayo leete biki kola bwoti ebyo tabimanyi tabyagalira kuddala. So mwagala nnyo kubanga mpa good business ideas. Ate ekyokubiri Kasuku tata nga kyemwagalako atuyigiriza okukola. Tata si mwavu naye muzeeyi
atuyigiriza kye bayita okukola nti ayagala nnyo okulaba ng'oli independent jangu omugambe we bigaanyi naye waliwo abazadde abamu ng'omwana ali awo so bavaawo bafuna ekizibu so byebyo nsobola okwogerako ebyo naye nga Queen Shiba mutumirako nyina kuzinono twabadde mu yabadde alina awadi gyalimu gye bamunominatinga eyo nankunga bannayuganda bamulonde Shiba nagwa mu kifuba ky'omukyalo oyo bannange kiringanga esi kigonda mukaba naye banne mukazi olususu lwaki sulera nwaji luno bakubira mu ddulu bino ebinya bya nwaji ebya ddulu olw'omwana alina akasusu alaika ali ovakena awo katuvuddewo tuludde okwogera ebifa mu Nuupu twalabye omusajja yagambye nze kati ndooza ne bempeta yagambye kampete bageze okuddamu okumuwulira ng'ali magere ng'ayingiddewe kiki kyekigenda mu maaso mu Nuupu eyo raidi yadde ku kimwagimanyako kiki kakuwulire mwami Kasuku mwana gwe tereza bulungi kamera ebiseera bye tugendamu bigenda kuba bizibu nnyo mwami Museveni yagamba nti I will crush them era bonna babadde balowooza nti okuvuganya mwami Museveni kyangu Besigye kye yali atugamba nti bannange ebintu bino we mubiraba si we biri era bantu eriyo omuliro bagamba Besigye oyo Besigye ki lwakuba enkwata gye bakuttemu Bobi Wine yesinga okwewuunyisa njagala okwanalizinga ebintu bisatu olwaleero we watabaawo bawagira Bobi Wine nga bali mu security tosobola kukola because intelligence mu intelligence fa basoma psychology tukimanyi nti intelligence wefuna amawulire nti mirundi oyagala kukola butabanguko ekola etya esooka nefuna information negamba mirundi ayagala kutola butabanguko netoomu ne maaka negundi bali bataano senta yaabwe evaawa likamwoca bayina ki bayina amajambiya bayina emundu reasonable force kije tulina okutwala twala military police twala LDU twala buli kimu naye tusobola kugamba nti okutte police okutte LDU okutte amaje ozinzeeko ekitebe abantu balinda kulaba bomu ovaayo nangoye ovaayo siginicha z'abantu tekikola sense deployment yabadde ekamunki twabadde tulinze ekintu kimu police tulage bomu eriyo police tulage lisiti z'obuyeekera eriyo kyetwagamba erero nti bw'oba okubi olubiri lwamu mbere which is okay tulage mu mbere abadde ne gavumenti engezi yantadde n'emundu nga 10 okuteekawo reasonable force ekoleddwa so but in absence wajjayo signatures wajjayo engoye eza bulijjo gavumenti nebba engoye so kyewunyisiza buli omu tewali yabbiye engoye ate yabbiemeza gwe nokwata obumu obusala offices kati oyawukanirawo ne sipapa kwa ne sipapa naye talina mulimu gwankalakalira akolaki sipapa si mugagga abeera wali mu sawuna wano ku Impala office ye weeri mu sawuna abeera yabeera n'oba obuma bw'ogamba ati ne sipapa kati gavumenti ne sipapa bakola ebintu byebimu kati eri mugagga alina kisampinga kya sipapa kikaluba kinyamawo abagagga babeera bato hamutomulaba olusuku nina muvuuka muto olutemagana akulaga nti alya ku chips alya ku nkoko alya ku vegetables kati sipapa gobo omutunulira amazzi ne bamuyiwako amazzi tosobola gano tudde ku Nuupu Kasuku leka mpeseewo bya genda maaso mwami Museveni abali mu security we baba tebawagira Bobi Wine neewuunya kyetuyita waliwo mu security kyetuyita timing kyekintu kino nkikola naye obudde bukola ki tumukunde ali musajja mugezi we yategeera nti abadde dabodira mu intelligence akwatagana ne Rwanda akwatagana n'eno nga bagenda mukwata kyeyakola yayingira byabufuzi so that's why bamukwata abantu bagenda nti omusajja bamukwatidde byabufuzi that's an escape route kakati gavumenti bweba etuuse ku level nga Bobi Wine mugamba munafu omuntu w'omukatale agenda kutegeera luyale nti amajege mwasindise ne poliisi mwabbye signature nangoye twabadde tusuubira bomu nti bagenda kugira guruneti bweziti eri deployment sigirabangako naye kakati munne tutuuse mu kiseera abamu balabika bawagira Bobi Wine kati ebyo bizimba Bobi Wine gwe mugamba nti munafu Bobi Wine gwe mugamba nti alina bantu Bobi Wine gwe mugamba nti sina threat era yogera ku Bobi Wine oba omalira gavumenti budde kati ate olumba ekitebe mu neeyisa bwetyo n'okwata
zino zikundi ezabadde makage zino drones amajje gatuse n'okuleetera ne drone zabaddeyo ate amajje tegakkiriza naffe twasose kubigamba amajje gakkiriza nti baweerezayo drone kugenda obuuseeko eno wali omanyi amateeka agafuga drones ngamanyi n'omusajja agali South Africa ayagala doleta drone naye batugamba ku airport olina okufuna clearance okuva ku barracks embuya ofune mu internal affairs kumpi ndooza ne president alina oteekako signature amateeka gafuga drones makakali nnyo nti ne bw'oba ogenda gikozesa ku mukolo osooka ku poliisi kweripotinga okettaki kakati drones bbiri bwe zotoolola bwe bati kakati awo batokuba Bobi Wine oba ozimba Bobi Wine kadire tuli mu panic government eri mu panic bw'ova n'ogamba nti wakutte aba people power olw'okuba bakola ebintu by'abajjenu mbwenye ebintu by'amagye biriko ebyamagye Mwami Kasuku become a flag. Teri no mai na monopoly kukala. Tosobola gama anti red ya maje. Ne South Africa na majege gachifuga no musai majege gachifuga kakati NRM ekozesa yero kala ya abakatoliki nabo nabo isa yero ne white deputy consabulini kakati goga nogato omuntu ayambadde ebyalwedde byonna kataddeko enkofira ya people power emyofu mbwafana n'amagi agambala green ne red kakabonero kafaanagana banne there is a lot of panic in this government. Mwami Museveni sigwe twali tumanyi simanyi lwaki omusajja ono bamutidde nnyo. I don't know why Bobi Wine bamutidde nogamba nti osanze n'omwana wo ow'emyezi 3 n'omusanga ne kondomu nogamba nti ate abadde agikozesa kwa kakati Bobi Wine omwe mutuusa omugirayo amagye kiki ekirala kyemutagenda kola ndabye ekintu ekinkwasiza ennaku mbadde ndaba page ya BBS nga balaga omwana omuto agamba nti munkubemu essasi mu kifo ky'okugenda mugundi mu kifo ky'okugenda ekitalya andi babaweereza kitalya babatutte kitalya abantu 130 nalabye Bobi Wine eggula agamba kuliko neesiwe ne nephew perception gyebazi naye baba tebanaweza 18 ki ekibatwaza ekitalya you see waba batwale mu kampiringisa kankubuulire wanted to be a bad experience nti newe batuukayo mwami Lutamaguzi yakugamba ekiri makomera abantu bababonyabonya abantu babatulugunya kako wayiso bamugobye kubanga alina safe houses ne safe houses mu mateeka yiso terwaninganyako safe houses ekyo takikirizibwa era abadde akikola mu bukyalo naye nga kaka yabadde abikola safe houses zirimu abantu gye babasibira nange civilian ntuka okumanya safe houses za security kuba tufe tetudebating amawanga gonna safe houses zibaamu lolo ya safe houses kujjawo bacriminals bateeke baleme okushare besuubira anti risk eri government Mwami Kasuku ekirala politics is perception kumye Bobi Wine kyebandimukoze kyandibadde ekintu ekyo butaddamu nakwogera ku linnya Bobi Wine abakungu ba government ne batafa ku Bobi Wine ne bafa kukola ebyaleeta Bobi Wine naye ku ssaawa ya leero omusajja gugamba nti munafu omuleetedde magi omuleetedde poliisi okwata abantu banoopu you create a perception in politics Mwami Museveni takyalina ba strategist ebyedda byakolebwa nga abasajja abagezi this is the first time we are seeing the army invading people bakuba abantu sigwe busoose bize bibaawo ne kubesije byaliwo lwakuba kyestategeera waki abantu abamu bagamba mbu Besigye si real opposition kati ono ye real opposition first of all olina okusoma buli omu gye yajja akaluka 96 Besi Museveni yesimba ne Semwogerere amala okukitegeera nti abakatoliki Catholic Church yawagira Dr. Semwogerere ne mu lukiiko lwa Buganda era mwalimu abataka abawagira Semwogerere Museveni yali yamukamalako emyaka 10 yakitegeera nti tasobola kufuga nsi eno nga institution ezo tazikuttemu first of all zirimu abantu abakatoliki bayitirivu nnyo menge ina abantu weteekayo ababo oteekemu ababo bakumonitaringire kakati Dr. Semu abanyankole the western elites batya ne bagamba omusajja ono ayinza okuyiwa ekintu nga tetunatuuka gye tulaga olaba emyaka 10 abantu tebamwagalawo kaawo leka tukole ekintu kimu form FDC engeri era bonna abagibaddemu babadde ba western elites bayingulidde tebakwatibwa banalala bafaabi bakitalo tebakkiriza muntu mulala naye nandala womu east naye nanti yakkiriza bano bamufuge so kati Bobi Wine n'akomawo Bobi Wine azze nga is a Catholic Muganda azeyo wali kusemwogerere azeyo wali kusemwogerere ne bamanya nti tulina okutabuka era kyobola banga ye Besigye ali mabbali bwe bati
mawa ali mabbali we bati Bobi Wine gwe bataddeyo olwege lw'omuliro era Besigye tavumirira bino nti Bobi Wine bamuyisa bati Bobi kakati ekyokubiri toyinza kubeera opposition leader mu Uganda ng'olina shame Besigye alina total eye bali bagala okugibba ensambya iso teyaba intercepting neba ekyokusatu wobanga kasuko yagera omuntu tata wange akyogeranga nnyo toyingirira nze ndi psychologist omukazi atera okujja nagamba twagala kwawukana ne bange n'omubuuza kyekyabawudde nti takyadda mangu kakati bwanadda mangu temuddewo kati gwate owa omukazi amagezi nti ve wabbaawo eyo si fundamental difference tegobya mukazi waka okuba nti omusajja alwawo komawo ewaka ayinza okuba ne reason ze basobola okijjawo kakati gwe reason ki eyaseparatinga mwami Museveni ne Besigye abali mu nsiko dokita we fundamental reason yinza okwawula dokita gwe dokita w'omuntu omumanyi Besigye banyembadeza Museveni yali azimanyi katazimanyi kati baawukanidde wa fundamental Mbabazi teyamala n'addayo ffe batusanga ng'emakerenga batuga mirundi era Mbabazi aze ne ssente abaddepe ne badduka batabala taliyo mu gavumenti kati yaddayo gwe wayiso gwe balonze lukka mukwano gwa Mbabazi nnyo Mbabazi yaddayo ndaba video yaliko omukolo ogumu abakulu b'amagye bonna ne basituka bamubuuze gwe genda olaba banasituka bakubuuze ne Sale nasituka mu ntebe babuuze Mbabazi weva mu gavumenti neetagala era Mbabazi yazzeeyo kati olwo abayogera ku Museveni ebibi bana basajja temusobola ono Bobi Wine ye tabamanyi tubulanga bonna tebamwagala tabamanyi ye Museveni amuyita Museveni fala talina kamumanyiko naye bali bagamba nti wange omusajja ati munange mulamu omwana wange yawasa muwala wagombi bonna bewasamu bati okwogera awo nga tuwunzika NRM wetujjidde kati saa zino eremereddwa okulondawo ndowooza kati bagenda kuggalawo okwewandiisa eremeddwa ossalawo ani gwe bagenda okuwa fulaga mawoggola what is the problem gwe taatawo otera okwogera naye ayinza okuba nga ye agamba ki ewa Sodo ne Sase mwala wakuteesa wamu nze kyendabamu abantu bano balina nabo obutakkaanya bwabwe ng'abantu Tessa is a very powerful man toyinza mwogerako byo omuntu abadde can you say that Museveni atya kuteesa entebe ya Museveni kwatudde entebe eyo gyatuulako erina pillars erina abantu bebayita deep state waliwo gavumenti ne deep state mwe bano baminisita bemulaba eyo gavumenti naye ebiragiro ebijja wa deep state tobolabanga mu Uganda ebintu ebimu byewuunyisa nti ayine akuba abawagizi b'NRM ne bamukwata Kayihura n'amunoonya ng'ali wa Genosale yali amukozesa ne bamubika nako oyo omwana mbu yafa ninga baba abawagizi b'NRM n'atakwatibwa ninga ali wa Genosale kakati polisi ya Uganda yonna neenoonyereza ne bakuba ebifaananyi ayine mufu naye ng'alina gyali bwajali deep state Genosale bwe yagenda okusisinkana sekandi wano recent amagye ga sekandi gali disarmed agakuma VVIP nga geno ge gayina emundu nga honorable sekandi ekifaananyi kye bafulumya nga ataddeko mask nga Genosale tataddeko mask nga Genosale akutta omugogo ogw'abanyankulu ogulaga obuyinza nga sekandi yeewombeesebwa eri deep state nengo ni vice president ebitiibwa obiina n'emmundu oziina era okola bwakugulawo bowaholo na nnyimbe naye nga gye basayiningira ddiiru ekkata president atambula nani tambula na Kuteesa na mukyala we teri ddiiru gyasayininga Kuteesa gyatalimu eyo deep state era omuntu bwagaa nti amutya kisoboka ayina ssente abadde mu gavumenti 3 ate abamanyi nnyo kaakati Muhoozi mutabani wa president ate yawasa muwala wa Kuteesa kaakati bali bwe bafuna ali Haji Kigongo ebalwanagana yagendayo ali Haji Kigongo ye namba 2 mu NRM bamubuuza guzengaani okimi eki fulufiga ebifaananyi bye tebabigobye embalala abajja mwe tribalism baida Abaganda tebali tribal nemu abantu ebifaananyi bye babigobye bya fulufiga leka twajawa n'ebifaananyi bya fulufiga ne watabaona kyakoleddwa ne mama Kasule Lumumba teyakivumiridde teyayishuinze wadde statement tibanenaalemu president bw'alonda omuntu ffenna tuba bana Uganda oba ogenze bulijjo niki kakati ekyo kikutegeeza
nti bano bagamba ali hajicho mpaka omunene wenna bwe yasituka yennyini nsi ng'ate amazo bawandikira bajje ne bagaana yennyini nsi n'asituka mu meeting Kuteesa n'amugamba okujja muwala wange mu kalulu mpozi ng'omuwadde olwa minisita ko president pozi nga muwa bwa RDC kono nti kale kasigalemu nabakuba mu kinaana nja kubaddamu ekyo kyekyayingiza omunene Sodo talina maanyi genkana Kuteesa ne Muhoozi mutabani wa president yaliyo Sodo n'abalemerera omunene ali naye ye Museveni yennyini bino bifulufiga tebimumanyi president wa Rwanda byalimana mu kitabo kye ganti Museveni yakubuzisa guno nga guno gukutte ekitabo ekikumye Museveni mu buyinza bonna tebamumanyi alwanagana na Kuteesa gemazima lululu family netatula fe tuba nebizibu family etula what president dagoba mu babu president dagoba mu ono omwana wa tayina wadde nakasale yaloza bakyamagala kumbe bamuyitama ali haji naduli kutso kulati bakwetama ne pick up joina bali bakichimi naduli tasola kulati bamuyitama gati bano baba gobyemu bababu lwaki te yagoba mu muganda lwaki te yagoba mu Sodo namga Sodo dabali lwaki yamulemeza ese wo tuli mu government isatu era yo deployment yakoleddwa izo musanga ali spam yekisoza kuba masimu nalaba TVO agamba Kuteesa ya bankrollinga Nuupu yapostinga ku Facebook ye days after Nuupu we have got innocent as our candidate bwakipostinga what the next day Nuupu ne muvaayo ne mugamba sente z'abakandidate twazifunye. That's not true. Ekyo sirowooza nti kituufu nti Bobi Wine ayinza okuba akolagana ne Kuteesa. You see, tulina bafunders okuva ebweru abadde bayimirizaawo activities za Nuupu. Naye abadakiwanizi bangi mu byobufuzi ababalira ku Bobi Wine bangi nnyo n'enkwatagana eziriwo kubanga ye Bobi Wine si muntu nti ajja goba omuntu nti oba nti gwe gundi genda so ekyokuba ne politics bwatyo bwali leero Raila Odinga ne Kenyatta baali tebeera mu maaso ku maaso olwaleero bali mu State House naye abaafa bo bali batya bali abafiirwa famire zaabwe so olina okumanya politics bwatyo bwali so Bobi Wine cannot be exception. There are some things ebiba birina okukolebwa mu nsi biki n'enkwatagana yaabwe nenga nze kyemanyi nti Bobi Wine ali ku kituufu era akyaganya sente za Mwami Museveni. Mwami Museveni teyandi mutaddeko maanyi ago gonna yali yakwata ku sente teyandi mutaddeko maanyi ago naye Mwami Museveni yagamba tewajja kubaawo opposition mu 2021 kyabadde nekiganda. Okay, tetujja ssukawo olunaku olwaleero Tamale Mirundi Junior agambye yakola kikye takitegeera gwe abamanyi. Until next time, mwebale kubeera nga mubadde mutulaba feedback mbere nga mugireka comment enzo ddayo ko nozisomamu nzirayo ko nezisoma naye omanyi abantu abamu bwe tuba tukola program zino wavelength you see lwomushana ine engeri gyakiyitamu nti osanga omuntu nga program si yes you rebound something with facts nti nogamba nti Nuupu naye abamu they are just abamu baba bagala attention akakana tekategeera biki gwe kitawo yakoma ku mujijuga menze Mirundi nti sitegeera nsira musawo lya byabufuzi kitawo sinisimi wakabulyo yawo manyi. Until next time mere bulungi bye bye.